Abantu bangi bantaginze nnyo mu vidiyo z'ono omukazi. Jaso omukazi ono akaaba nnyo, mumukolereyo vidiyo, mumugumye, jasi, muyingire mu inbox ye. Nze nange natuukako ku peji ye ne ndaba vidiyo ziwerayo nga 50, nagenda okizuula akaabira musajja kuba yakola vidiyo ng'ayogera, ng'akaabira musajja. Kaakati nze omukazi akaabira omusajja vidiyo 50, anfaananira ebimere by'embizzi. Iye, mugenda kugamba oli mukazi nkiddamu. Alina bwanfaananiramu ebimere by'embizzi. Omuntu olabookera ku makya n'ofiirwa nnyoko eyakuzaala, n'okaaba ennaku ssatu, ne gakala, n'okola ekiddako, n'ofiirwa omwana ekyenda kyo, n'okaba wiiki emu ne gakala n'odda ku kirala, kati eno ennyama y'okumatako gy'olabye obukulu. N'okabira omusajja vidiyo 50. Abantu bangi wano bafiirwa bazadde, sirabangako omuntu akola vidiyo 50 ng'akaabira nnyina. Wabula ku basajja ne mukaba, nze omusajja nkyawa nandekera ekirabo ky'obulamu. Sirina kye mugamba, abasajja batta abakazi. Naakutemaatema, abasajja baguliranga abakazi abatemu ne babatemaatema, naye gwe akulekedde n'obulamu. Genda weeyongereyo, Katonda takola nsobi kuleeta kizibu ekyo. Katonda takola nsobi aba alina kyakulaga ekinajja mu maaso. Nti weetegula ekibambulira. Neno okabira omusajja, musimanyi omusajja yanfulumya mu nnyumba. Iyeste yali yo. Ife bakadama balekaye abasajja oba abakadama bangi baleka abasajja baleka obufumbo ne bajja ne bakola bakizuulanga. Omusajja mwayombanga mu nnyumba bbiri n'akugamba, fuluma maka gange otambule ogende. Fuluma maka gange, mukazi gwe nno nkukoye njya kugoba. Kitegeeza owooli si wuwo, kati fe ababirabuka. Ne tujja ne tugamba katukole, tuguleyo ejjiiko y'ettaka, ozumbeko kakyukimu nga kalinga toyi, naye nga kako. Nga teri agenda kugamba nti fuluma ogende, kuba naffe tuli bantu. Ate kinyiza ku basajja akugobera mu myaka nga tokyalinako osobola kwekolera. Nga tekyalina musajja asobola kukwana kuwasa, gy'emyaka gy'akugoberamu, ate ye n'afuna omwana omuto, kuba abasajja tebakola. Kati fe ababirabuka ne tukitegeera, banne temulowooza muno abantu be mulaba bankuba kyeya, abaalekawo abaana baabwe abasajja mbu tebalina bitundu bya kyama. Ebyo gw'olina mu nsi yo mw'okabiramu omusajja yakukyayo, oyina neka bizinensi ofuna ezigula mukene. Ng'okabira omusajja vidiyo 50, mu abantu nga bayina ebizibu. Tubeera wano ku social media, omuntu n'akaaba ekizibu ku maradio, ku matv, omuntu n'ayogera story n'ogamba nze nkaabya kajanja. Banaye Katonda takola nsobi. Ekintu ekizibu Katonda kyalese nga tekivudde ku ggwe, ng'oli yennyini gw'oyagala yakirese. Katonda aba akulabula kinajja mu maaso nti omuntu gw'oli naye oyo si mutuufu, weeyongereyo. Naye lwakuba ffe tuwakanya emitima. Kati gwe mukazi gw'okaabira omusajja kw'ebyo bye yakukola. Kati bw'akuddiramu nti nno komawo enkya n'akutta. Ng'ate ogamba kale singa nagenda lumunga lwa mugaso. Bannange mulekerawo tuwowoolera, naffe tulina ebizibu. Naye tugakaaba eyo gye mutalaba ne tugasangula ne gakala. Iye omuntu yenna ng'olina omusayi, bwe baba akakukyawamu oba ng'ekintu kikuguddeko, okaaba n'otya kuba oba muntu. Naye ate n'omala n'okivaako n'odda kukiddako. Mukyala, tandika olye weeyagale, nyumirwa. Naye aga amaziga g'okaaba gatakoma, n'okungula gakungula muganda wange. Nze byebyo ebyange.